Amen. Mikwano gyaffe mbadde mbanyonnyola ngamba nti kikulu nnyo mu buli mbeera okulaba ekisa kya Katonda. Kati n'ekisa kya Katonda omuntu ovumbula kivumbule n'okizuula n'ogaa nti naye ekisa kya Katonda bwe kiri ku bulamu bwange. Sitaani kyakola yaba ayagala okuteeka mu mbeera buli kaseera okeddwawo oli wekka Katonda akwerabidde takyakumanyi Mukama takufaako embeera ezifaanana bwe zityo. Naye nina story enkwatako ennyo mu Bayibuli. Story Yesu yagamba abayigirizwa be n'abaga nti omuntu ateekeddwa okulya omubiri gwange anywe n'omusaayi gwange. Bayibuli yegamba ensanvu n'egenda naye ensanvu eno ekwewuunyisa. Bw'osoma mu kitabo kya Luka essula 10, somawo Luka essula 10 tuve ku lwakumeka Luka 10 kale soma olw'ekkumi, somayo olusooka osome n'olw'okumin'omunaana. Soma tuwulire Luka 10 olusooka. Awo oluvannyuma lw'ebyo Mukama waffe n'alonda abalala 7 n'abatuma kinnababirye mu maaso ge okugenda mu buli kibuga na buli kifo gy'agenda okujja ye. Kati Luka osome olw'ekkumi-n'omusanvu. Olunywa olw'ekkumi-n'omusanvu lugamba bwe luti: awo ab'ensanvu ne bakomawo n'essanyu nga bagamba nti Mukama waffe ne baddayimooni batuulira mu linnya lye. N'agamba nti nalaba Setaani. Ne bwe weerekerera awo yatuma ensanvu. Kati noono olugamba nti ensanvu yagigamba nti muteekeddwa okulya omubiri gwange n'omusaayi gwange ne badduka. Olasi akuyambeko tulubabo abantu bano. Naye kambe nga ndwogerako wano ekisinga okunkwatako bano ensanvu bwe babatuma bagoba dayimooni bakomawo beebaza nga n'okwewaana beewaana bagamba bwe bati ne baddayimooni batuulira tugobye emizimu. Kakati kino kyekyababaako baasanga ngeyakozimba ne bamusabira emizimu ne gireekaana ne gimuvaako. Gwe baasanga ng'akozimbye ne bagenda ng'atambula ne bamuleka ng'atambula. Ne basanga asula nga teyeebase alaaja n'ebintu bintuga ne bamugobako dayimooni. Ekiro kye ne yeebaka mizimu ne gigenda. Basanga abaalogebwa. Naye Yesu najja agamba ekigambo olunaku lumu n'abaga nti omuntu yenna bw'aba ayagala okusikira obwakabaka bwa Katonda ateekeddwa okulya omubiri gwange anywe n'omusaayi gwange. Yokaana essula 6 olunywa olw'5-3. Lusome Yokaana 6:5. Kantandikire ku lwa 5. Nze emmere ennamu eyava mu ggulu. Omuntu bw'alya ku mmere n'aliba mulamu emirembe n'emirembe. Era emmere gye ndigaba gwe mubiri gwange olw'obulamu bw'ensi. Awo Abayudaaya ne bawakana bokka na bokka nga bagamba nti ono ayinza atya okutuwa omubiri gwe okugulya. Yesu n'abagamba nti ddala ddala mbagamba nti bwe mutalya mubiri gwa Mwana wa Muntu ne munywa omusaayi gwe temulina bulamu mu mmwe. Alya omubiri gwange era anywa omusaayi gwange alina obulamu obutaggwaawo, nange ndimuzuukiriza ku lunaku olw'enkomerero. Kubanga omubiri gwange kyekyokulya ddala n'omusaayi gwange kyekyokunywa ddala. Alya omubiri gwange era anywa omusaayi gwange abeera mu nze nange mu ye, nga Kitange bwe ndi omulamu ku bwa Kitange bw'atyo andya y'aliba omulamu ku bwange. Eno y'emmere yava mu ggulu, singa bajjajja bwe baalya ne bafa, naye alya emmere eno aliba mulamu emirembe n'emirembe. Ebyo yabyogera mu kkuŋŋaaniro ng'ayigiriza mu Kaperunawumu. Awo bangi ab'omu bayigirizwa bwe baawulira ne bagamba nti ekigambo ekyo kizibu, ani ayinza okukiwuliriza? Naye Yesu bwe yamanya munda mu ye nti abayigirizwa be beemulugunyiza kino, n'abagamba nti kino kibesittazza. Kale kiriba kitya bwe muliraba Omwana w'Omuntu ng'alinnya gye yali olubereberye? Omwoyo gwe
omwoyo gwe guleeta obulamu, omubiri teguliko kyegugasa. Ebigambo bye mbagambye bwe mwoyo bwe bulamu. Naye waliwo abalala mu mmwe abatakkiriza, kubanga Yesu yamanya ku lubereberye abatakkiriza bwe baali, era n'agenda okumulyamu olukwe bwali. N'abagamba nti kyenvudde mbagamba nti tewali ayinza okujja gye ndi bw'atakiweebwa Kitange. Ab'okubayigirizwa be bangi kyebaava baddirira ne bataddayo kutambulira wamu naye nate. Awo Yesu n'abagamba 12 nti era nammwe mwagala okugenda? Simoni Petero n'amuddamu nti Mukama waffe, tunaagenda eri ani? Olina ebigambo eby'obulamu obutaggwaawo. Naffe tukkiriza ne tutegeera nga ggwe oli omutukuvu wa Katonda. Yesu n'addamu nti si nze nabalonda mmwe 12, era omu ku mmwe ye Setaani. Amen. Era omu ku mmwe ye Setaani. Bangi kati onabyomwanisanga nti bangi kubayigirizwa abo ab'okubayigirizwa abo olwayogera 7 ne baddamu kutambula naye. Abasajja baga nti kino ekyetere, tebakyajjukira mizimu gye bagobye, emigaati gye yabaliisa, tebakyajjukira kantu konna. Ayogedde ekigambo ekizibu. Mpulira Katonda ndowooza nsolesezza kino nkireete gy'oli kikugumya omutima. Abantu bangi mwagala nnyo abantu okubategeera. Tebantegedde. Singa omusajja ono antegedde, singa omukazi ono antegedde, singa abooluganda bano bembeera nabo bantegedde, singa boosi wange ono antegedde, njagala kuwa amagezi. Mu bulamu zannyanga paati yo. Kola buli kintu ky'owulira nti kyekikwetaagisa oba ky'oteekeddwa okukola. Ntera okusomesa abantu nga mbagamba buli kiseera zuula obuvunaanyizibwabo. Okufumbirwa buvunaanyizibwa, okuwasa buvunaanyizibwa, okubeera mu kyaki ng'omukristaayo olinayo obuvunaanyizibwa obubwo gwe ng'omukristaayo. Okubeera omuweereza mu kyaki waliyo obuvunaanyizibwabo. Okubeera pasita asumba waliwo obuvunaanyizibwabo. Okubeera ng'olina ekitongole ky'okolera olinayo obuvunaanyizibwa. Omulimu ogwo gwe wagusaba n'oteekayo application. Okubeera omwana ewaka waliwo obuvunaanyizibwabo. Okubeera omuzadde yazaala olinayo obuvunaanyizibwabo. Kakati omuntu yenna bw'oba oyagala okutambulira mu bulamu obulimu emirembe, gwe tegeera obuvunaanyizibwabo. Bw'omala okutegeera obuvunaanyizibwabo, tuukiriza obuvunaanyizibwabo. Kati tolwana, ensi eno gyetegerezza, tolwana n'abantu batatuukiriza ate bo obuvunaanyizibwa bwabwe gy'oli. Abantu ekisinga okubatawaanya balowooza nti Katonda talaba. Eggulo nasomye wano Zabbuli ey'ensanvu eyabadde ekwata ennyo ku bulamu bwange. Infact Zabbuli eyo enzizaamu nnyo amaanyi dda nga naakalokoka. Nazuula Zabbuli eyo omukyala yatusanga nga tutudde awo, ye Mukama yali amuwadde omukisa nga mukyala mulokole, nga wamaanyi mu kibuga kino, ng'alina obujulizi, yatandika nga mwavu, ng'ali bubi. Naye atusanga awo abavubuka twalinga nga 10 nga tusabira mu kyaki y'emu, naye nga ffenna tutunulanga bwe twagala. Namba esingako abo abavubuka, era ensi eyo etambula bweti. Ekisooka, abantu bw'ogenda okula, abantu abamu be watandika nabo namba emu bafa. Abalala obulamu bwabwe bwonooneka bwononesi, tebubaamu kabuntu, bubeera useless. Abalala ne bayitimuka, abalala ne babeerabeera mu makkati awo. Iyo sitole bwozaayo akatambi emabega weebali noga nti naye twabeeranga ne bagundi, oba gwe tewali wa kyaki emabega. Njogera ku muntu aluddeko ku nsingo, osobola okuzaayo akatambi emabega. Olina ab'ogamba nti bano bafudde, olina ab'ogamba nti yayononeka baaba, anywa bunywi mwenge, ebbaala asula mu nsule. Waali naye bw'ojja gwe Peter, mwana Peter, oba oyina essatu waali ate twagira buno mu kyaki. Kati bwe bityo naye n'ayogera naffe
n'atugamba nti baana bange yali mukyala nga mukulu muye naye nga mukama amuwadde omusa ng'amuwadde ali bulungi naga nti mubikule Zabbuli oba yatutegeera atya nti ffenna tuli bubi obwongo bwesibye ne tusoma Zabbuli 37 n'atusomera olunyiriri naye Katonda yamwogeza ng'ayogerera ddala nze yayogera na mutima gwange bannange saamanya kibaliko ng'olunyiriri lugamba nti nze nali kumpi n'okugwa bwe nalaba ababi kubanga natunuliranga nembala ebbanga lyemaze nga ndokose nenzijukira bannange be nakyakalanga nabo mu biduula bwe bansanga bansekerera nenzijukira enviiri zange ze nasalako ekisuusu ekyali kikoma eri nenzijukire naye nga bannange ndaba bali bulungi bagenda maaso n'agamba n'atutuukira wali awagamba ndaba ebibatuukako ku nkomerero ddala Katonda abateeka mu kaseerezi kakati mukwano gwange njagala kugamba ekintu ekisinga obukulu mu bulamu kwe kutuukiriza obuvunaanyizibwa bwo buli w'obeera omusajja gwe bayita Yakobo ayogera n'omwami gwe bayita Labani nga Labani amulemeddeko infact Labani alemera Yakobo lwakuba nti mukyala Yakobo yali abbye bakatonda ba Labani n'abatuulira emizimu giwa abantu amagezi omukyala nga yafumbirwa omusajja omulokole naye nga omusamize bwe yali ava mu nyumba omusajja agenti mpa bakyala bange n'abaana bange n'ebintu byange byonna n'abaddu bange omukazi n'aga nti kituufu Yakobo ono ayogera Katonda waabwe Abayisirayiri naye nange kangende ne Katonda wa taata n'akwata bakatonda mu nsonda we babeera atuulira bakatonda bonsitula bakatonda n'abatwala n'abateeka mu Bayibuli engane n'abateeka wansi w'endogoyi mu bisambi n'abatulako endogoyi n'emubuusa tatatatata abatuddeko bwabuuka bw'abaddako naye Labani n'amulumba Labani n'aga nti mwanzibidde bakatonda ulirensonyi tukolimira dayimondi omwana wa Katonda omulamu muzzukulu wa Ibulayimu omusajja atamanyi Mukama yajjanga amulumbanga nti wanditute naye tutwalanga bakatonda nsibidde bakatonda ngenza okutuuka mu nsonda abasajja bakatonda we babeera nga wabatutte Yakobo nze nina Katonda owajja bajjajjaffe Katonda wa Ibulayimu Katonda wa kitange Isaaka sisobola kuba bakatonda omusajja n'ayaza emigugu gyonna n'abigifuukuza omukazi atudde bwati ku ndogoyi asirise taata we najja namugamba nawe muwala va ku ndogoyi njagala kujaza kubanga mmwe ne bammwe mwanzibidde bakatonda omusajja namugamba omukazi namugamba nze naava no ku ndogoyi ndi munaku zaffe ez'abakyala nze nanneesabise kati zisobola awoza yeesabise kumba atulidde bakatonda b'omusajja naye ne bakatonda basiru nebasobola kweyogera tuli wano atutuulidde kakati omusajja n'anoonya bakatonda naye bakatonda balazeewa kakati abo bakatonda bwe batyo boolina okuddamu emikolo babawange babasibe naye bakatonda abo obasalira ente bakatonda omuntu bateeka mu magulu n'atwala nga tebeerwanako twebaza Mukama yatuwonya bakatonda abo naye Yakobo bwe yali ayogera naye yamugamba nti owanyisizza empeera yange emirundi 10 naye Ibulayimu ne kitange Isaaka nalivudde mu nsi yo nga siina yadde akantu naye naye bagamba nawe olowooza ku Yakobo olaba obulyake bwa Labani bassebo ne bannyabo abantu be tutambuliramu ba Labani Labani omusajja ajja okukudeetinga n'akugamba nti njagala kuwasa naye nga emizimu gikuleetedde Labani yennyini awedde emirimu ky'oba olaba nkubiriza abantu buli kaseera ng'okwebeereranga ow'amaanyi mu Katonda mbadde njogera n'omukyalo omu nga twogera olunaku lwa leero ne mugamba nti ekintu kye bayita kubeera w'amaanyi mu Katonda omuntu yakyekolera tekikugwako bugwi toloota kiroote
naye gwe kennyini osobola okuseetinga obulamu bwo okubeera ow'amaanyi mu Katonda otya. Ekisooka mu nsi ey'omwoyo Katonda ono gwe twakkiriza ayina ekisa, okiwulira nti kati kino kyendimu n'okiwulira kino kyendimu kino ekkubo lino lyenkutte lya bunafu lintwala mu bunafu, nga gwe kennyini okiwulira, kubanga bw'oba obaddeko omusabi otandika mpolampola obutasaba nogenda ng'oddirira mpola ate kati olwaleero abantu bansanyusa bawuliriza nnyo kubanga tebakyakuŋŋaana, bawuliriza nnyo ebibeera ku social media wolokoso, bawuliriza nnyo ebyabapulezenta ba TV, bawuliriza nnyo bannabyabufuzi, ono n'ayogera kino n'ono n'ayogera kino, naye omuntu yenna anaawangula yeetegeerera amaanyi ge we gali mu Katonda. Mwoyo gwokiwulira nti naye ekintu kino ekkubo lino lyekutte lya bunafu, mu mwoyo gwokiwulira nti bwe ndi ekimu eky'ekkumi mba nafuye, mu mwoyo gwokiwulira nti bwe sisaba Katonda kye yanteekako nsabira essaawa 2, bwe sisabira ssaawa 2 oba 3 mbaamu obunafu, ekyo okiwulira. Mu mwoyo gwokiwulira nti bwe siwa kimu kya 10 Katonda asenguka. Era omuntu oteekeddwa okumanya nti eno yereko gye ndiko mu by'omwoyo. Mutegera bulungi? Eno yereko gye ndiko mu byaki? Oba kale kankireete bwe nti oteekeddwa okutegeera nti mu mwoyo ndi wano. Bwe ndoota bwe nti mbeera nziridde. Kibi nnyo okubula n'ovuga essaawa endala 3 ng'okyavuga kkubo lyakuwula. Oba obitaddemu akajanja n'olugezigezi. Omuntu yenna ekkubo bw'oba tolimanyi otambulira mu bulamu bwa kubuuza. Buli lw'ovugako kilometers ng'oyongera obuuza, kubanga osanze amakubo we gaawukanira. Ate baakugambye nti eryo ekkubo lye likutwala. Mutegere kye ŋŋamba. Kakati gwe n'osigala ng'ovuga mu lambaalo ojja kwesanga ng'ovuga naye nga wabuze ddala. Mutegere kye ŋŋamba. Olunaku lumu twagenda omwana omuwala nga bamuzaala Mbalala eyo, kakati afunye omusajja. Omwana omuwala yatugamba mwemubeere n'amasimu, endagiriro ya ku ssimu. Ne bagenda ne bannenga bana gye bagenda teri masannyalaze ne netiwaaka ya kunoonya. Bwe baatuuka ne basulayo ekiro ekyasooka, baali balina okusulayo ebironga 2 zino ze bayita power bank nga tezinnajja. Akati amasimu waya essimu ne zigwako omuliro, oli n'alaba ng'asigazaako tutono ateekako n'ajjako. Bwe yateekako n'atukubira ne tugamba tuli mu lugendo, ne tumubuuza tulifuna amujja kuba ku ssimu. Tebaayogera kirala, tebaatubulira mannya waka we tugenda. Ate ffe nange mwe tuli mu mmotoka tumanyi gundi amanyi, n'ono amanyi gundi y'amanyi, ndowooza omuko y'amanyi. Omuko naye atunuulidde ffe n'alaba katemba mu kwanjula kuli. Ne tuvuga emmotoka ne twaka abavubuka be twasanga baboodabooda ne batugamba yemmwe ne boogera olunankole ne bagambye nibabaza wanankoogu akwanjula. Twavuga kilomita 6 tuza wanankoogu manya kola ki. Ekyasinga okututiisa twagenda okutuuka we tulowooza nti fako ng'abako bali mu kidaala. Ne tugamba kubanga bonna mugumizemu nafuka mugumizemu. Twagenda okutuuka bwe tuti ng'abako baatuuse. Ne tubuuza tuga nti abawala abantu be banjula wano be baani, ng'amannya g'abali malala. Twavuga emmotoka okuziza emabega ne tubanga abavudde ku bintu. Daki omuwala n'addamu n'alinnya omuti gy'akwatira netiwaaka n'atukubira n'aga nti nga tetubalaba. Naye nga gye tusirikidde ate okuvuga gye tulina okulaga. Kakati katwewungu oyo yava mu butabuuza, buteetegereza bulungi, butafaayo ebintu okubitunuulira naye nga tobitunuulidde nnyo. Kino n'ekintu kyenyogera kikulu nnyo. Abantu bangi bafuna ebizibu, abantu baddirira mpola ne bava mu Katonda. Kati coronavirus ono n'omusumba omu yankubidde esimu nanga naye musumba, abantu bano banaddamu ne basaba. Nebapulira yeralikiranga abantu bano
abamaze waka emyezi bagenda kati gigenda mu ebiri bayinza n'okubongeramu kubanga babuulira n'engambo gazigati kyaki ebyo bye bijja okusembayo kubanga n'abamu abali eyo bakwama bafa abatukulira ebintu ebimu ebya kyaki bibawuliranga ebitagasa nnyo kati kyaki zisembeyo ebirala eki otegera ekintu kyeŋŋamba fe abaana ba Katonda tumanya amakulu g'essaala fe tumanyi nti ensi eno eyimiriddewo lwakusaba naye munangeyo olugendo twamala gatuuka oluvannyuma ennyo tukooye nga buli omu atunulanga bw'ayagala naye kyava mu kuba tetwafaayo nnyo n'abali ne batafaayo nnyo obulamu kulemerako obulamu kufaayo obulamu kwetegereza obulamu kutegeera buvunaanyizibwabwe ndabye Katonda ng'asasula omuntu ategedde obuvunaanyizibwa bwe n'abukola Yakobo gwemba wadde kyava agamba bw'ati ng'agamba Labani empeera yange wagiwanyisa emirundi 10 naye Katonda w'abajjajjange Katonda wa jjajjange Katonda wa kitange anyambye kati nzuno nvuddeyo n'ebisibo singa tabadde Katonda kambabulire kino basebo ne banyabo kino mpuliriza bulungi buli lw'otuukiriza obuvunaanyizibwabwe Katonda yatonda eggulu n'ensi agenda kutunuulira wagenda kusasula ekintu ekisinga okutawaanya mu bulamu abantu baagala nnyo okukola abantu nga bwe babakoze omusajja ono bw'aba tagula mmere nange tajja kunkwatako awo embizi eyingidde omuzikiti kubanga omukyalo omu yangamba nti Musumba omwami yasooka n'andekera omutwalo neneebazanga Mukama ne ngandi Mukama weebale wampa omusajja aleka ku kameeza omuki kati ekyo bw'okiwulira buli omu alina bw'akiwulira gwe balekera 3 omusajja alekera omukyalo 13 ng'alina abaana olumu waba talina ate omulala akikozesa fujjo gwe balekera 3 agali maama abo nga bagagga ate gwe balekera 5 nga n'ebyomu nnyumba weebibadde muyinza okubaawo n'obwetaavu waliwo sente zentaddeawo nga ye bamulekera 5 kati ye yeebuuza nagati ogwo omutwalo bagukozesa bati oba gwe balekera 10 oba 2 oba gwe bakasukirawo akakadde musajja asoopinga byonna sigadde ekya tajja kudda ajja kudda kati yeewunyabwewunya nagati abantu babalekera omutwalo naye kati nze nyumya story omukyala najja naŋŋamba omusajja yalekeranga omutwalo ekyavaamu neyeesala 3 n'azisalako kyokka Musumba nateteekanyanga omutwalo ogwo omusajja ono si yafaayo tyanaakugulirayo akalega anaakugulirayo akanankani obwo weeyiya nange neŋŋamba nti nja kutoolangako ne bweziba 2 nange nfune bwezisevinga n'akimanyiira yali ali awo nga3 bazisazeeko bamuwa 7 kyeyakola n'aganika akati omugongo omunafu akwasiza ku mmere ye kakati omusajja we yali amukalabonamwede maama bw'oliyiga okweza omutwalo guli nga bwe wagulekanga olinkwatako noona enkya n'aleka 5 namugati sabo kiki kino kyotukozeramwede naawe bw'oliyiga twadde twogerako ekiro nange ndizongeramu kakati abantu batambulira mu revenge omwami emyanga nagati Musumba kyala wange alina effujjo kasi tamulekera sente entono nezisalikako katono nga bw'omanyi ebizibu by'ekisajja nga anoonyayo ekiva kyamanyi nti kino ekiva omusajja wa wano takyagala kyafumba kakati bw'oyigiriza omusajja oyo okutandika okulya ebifi by'embizi ebyolukala ye n'abeera ng'olubuto lukoze eki lujjudde singa omuntu atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe ffenna Katonda asobola okutukola nga bwe yakola Yakobo kubanga kubeera mu maka ozuula buzuuzi buvunaanyizibwa abayigirizwa ba Mukama waffe Yesu bano Yesu bwe yayogera nabo 7 n'ekyeyabagamba tebakitegeerera ddala bulungi nkiddemu abe wakiwulira kyeyabagamba tebakitegeerera ddala bulungi abantu bakwawukanako nga tebakutegedde emikwano gigenda nga tegikutegedde omusajja akugoba kubanga takutegedde kyova olaba omuntu atuuka ekiseera omutima ne gumuluma n'agamba naye ono yali omukyalo omutuufu oluusi nga takyalina na kyansi ekola etya ekomawo naye ono yali omusajja omutuufu
mukwano gwange oyoba naye ono ye yali omukozi omutuufu. Ndabye ebbanga lyemaze ku nsi omuntu bw'aba mukozi ng'alina ekitongole kyakolera n'ategeera obuvunaanyizibwa ebintu bibiri n'abigatta. Abantu bamanyi nti ebintu bino bitambulira wamu. Bw'osaba ng'omulimo tegeera obuvunaanyizibwa bwo omulimu ogwo era obuvunaanyizibwa obwo bukole. Ekyokubiri, Katonda akuwadde omulimu guno mulowooze otegeere obuvunaanyizibwa bwo eri Katonda okusinziira ku ddaala Katonda wakutuusizza. Embeera ey'abantu okulowooza nti omala kufuna bizibu n'odduka eri Katonda, amakulu gaakyo ne Katonda kyagenda okukola kyekino, ajja kukukuumanga ng'olina ebizibu. Kubanga buli lw'anaakukuumanga ng'olina ebizibu, olwo buli lw'onaafunanga ebizibu ng'oddukira gy'ali. Kati ne Katonda naye bw'aba akwetaaga ayina okutegeera obuvunaanyizibwa bwo eri Katonda, nga Katonda tomunoonya ng'olina gy'oli. Lwaki oyagala Katonda atuukiriza obuvunaanyizibwa ate nga gwe totuukiriza buvunaanyizibwa? Kyova olaba nti ekkanisa efaanana n'amaka. Omusajja yenna alina pulaani yalina okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe. Kati gwe omukyala bw'ogaana okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe, Katonda alitunuulira omusajja oyo olunaku lumu n'amuyamba. Ate n'omukyala naye bw'atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe, omusajja n'atatuukiriza buvunaanyizibwa bwe, Katonda alitunuulira omukyala ono, omukyala ono n'amuyamba, gwe musajja gwe n'oswala. Y'ensonga lwaki osanga Katonda, mukyala omu yajja n'ansabira, gwe nali yamini yajja n'emusabira mu nsonyi bw'okyogedde gwe, yajja n'emusabira naye ng'ekimutawaanya omwami yamusuulira abaana. N'agamba Musumba, omwami yalekera abaana, tabalabirira, tabaweerera, nze nkola buli kimu, n'emusabira. Naye nali nkwataganye naye bwete emikono nga tusaba. Omwoyo Mutukuvu n'agamba nti mugambe tadda mukaabira musajja. Omusajja we nga bw'aganya okuva obuvunaanyizibwa ng'ate muwadde ssente, ngenda kukyusa omukisa gwe badde nawo omusajja ng'omukyalo ono beerabirira abaana be. Ekintu ne kintobera ne mugamba nti nina essaala Mukama gy'aŋŋamba okusabira, naye njagala ogumire ŋŋumire kubanga Omwoyo Mutukuvu gy'annuŋŋamya kati. Ne mugamba nti Mukama ŋŋambye omukisa agenda kukyusa agukuwe, kati gwe omusajja muveeko omwesonyiwe. Ne ŋŋandi Mukama omusajja oyo baaganye okuba n'obuvunaanyizibwa nga bw'okinnuŋŋamiza omukisa gw'omukyalo ono. Katonda ono gwe twakkiriza mulamu, ebintu byetooloola mpola. Katonda naawe omukyala amugulirawo enzigi za ssente n'abeera ng'akola emirimu ng'afuna ssente, ng'omwami akkirira bukkirizi. Ekiseera kyatuuka, omusajja n'avaayo yali baleka maka, n'ajja n'akomawo n'atuula awo nga buli kantu kamugwako ng'omukyala yamulabirira. Omukyala n'ajjukira ekigambo kye namugamba nga kiyiseeko n'ekiseera. Nali ndi awo nga ze ne bawala be bakulu bonna abasomesezza batuuse ku yunivasite bakoze eki. Najja n'agamba Musumba oba okyanzijjukira. Naye bwe yanzijira mu sitoola olw'okuba ekigambo kyali kikulu n'ekijjukira. N'aŋŋamba nti omusajja tumulese waka, takyakola. Nze muwaayo emitwalo 25 mu ngeri ya kumuyamba. Ng'omukyala yenna yakyuka. Buli lw'otwegeera obuvunaanyizibwa, obuvunaanyizibwa bwo eri Katonda. Kati olaba abantu n'ekiweebwayo n'oyimirira mu kyaki era bamu bakaaba, kyaki eno tebantegedde, omusumba ono tategedde, kale ffe tuwaayo wano. Lwaki oyagala omusumba akutegeere? Y'ensonga lwaki osanga nga weemulugunya, tokoleranga kintu mu kukyamuka. Omukisa gwa Katonda tetugula muwe, tetuli baddu. Omukisa gwa Katonda tutuukiriza buvunaanyizibwa bwaffe. Katonda n'alaba emitima gyaffe egikkakkanye, Katonda n'alaba emitima gyaffe egiyaayaana, Katonda n'alaba emitima gyaffe egijjudde okwagala, n'atusaasira busaasizi kubanga tuli baana be. Otegedde kye ŋŋamba? Tetukola mu ngeri ya kukaka, tetukola mu abanulire kino kyukola bw'osanga abantu akaaba, kale nasiga ebintu byange byonna n'ebiwaayo. Bayibuli egamba abakulemberwa Omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda. Omuntu yenna ow'amagezi
otegeera butegeezi obuvunanyizibwabwo n'okolera mu mirembe n'okolera mu mirembe n'otuuka ekiseera n'ogamba mukama nkuwadde ebyange n'obeera nga Keezeekiya ebizibu Isaaya sula 37 ebizibu tebiyinza butajja emitawana tegiyinza butajja ate bw'osoma essula eyo ekwewuunyisa Bayibuli egamba nabbi Isaaya najja n'agamba kabaka Keezeekiya nti teekateeka ennyumba yo kubanga ogenda kufa era togenda kulama. Ate ne gwakigamba mulwadde. Bayibuli egamba nti n'alwala kumpi n'okufa. Ate nabbi najja kumugamba nti kakati Keezeekiya ebintu bino olabika obireesemu olusaago. Musajja wattu bwe walwala olowooza togenda kufa. Ogenda kufa. Naye oli kabaka ensi ogenda kumala gagireka teyali amugamba. Teekateeka n'akuddira mu bigere, teekateeka baminisita, teekateeka buli kimu kubanga togenda nakulama. Kakati ekisooka nabbi tayogera lwaki Keezeekiya tagenda kulama. Ekyo kiddemu nabbi genda kulama. Teweetaaga na kubuuza nti lwaki sigenda kulama. Weetaaga kwogera nsonga lwaki naawe tolina kufa. Nsonga lwaki naawe tolina kufa. Oteekeddwa okuba n'ensonga ezikugaana okufa. Abantu abamu balowooza nti beera bubeezi bwakati kankubuulire kino busobola okukya nga gwe olina okufa. Naye bw'oba tolina nsonga lwaki tolina kufa ojja kufa. Kati ensonga ezitugaana okufa ezo tuzikola tuli balamu ne tuwoza amaaso ga Mukama. Isaaya naga nedda nabbi Keezeekiya ayimiire n'agenda mu maaso ga Mukama namwe nti Mukama ke njagala kuteesaako naawe nze Katonda nnyumira nangwa nti Mukama nzize wano mu kasonda kuteesa naawe. Nabbi byayogedde mbitegedde era nabbi simwinaako mutawaana. Abantu bazibu nabbi omubeeko omutawaana. Nabbi waaki? Nabbi batumye mutume bw'amala okuteerawo ekitereke oba kirungi oba kibi mugati kale Mukama ak'omukisa bebale kwetika kitereke kyange sumulula ebintu. Tajja agenda okusumulula ekitereke nga kigamba teekateeka ennyumba ogenda kufa era togenda kulama. Nawe kale sse webatulabya bitegedde mulwadde ali ku kitanda neyeewaliriza afukamira mu nsonda wansi w'ekitanda n'amugamba nti Mukama nzize mu bulumi bw'endimu kwogerako naawe. Kisooka oyinza okuba nga oyagalayo omuntu afa oba w'amaanyi oba kabaka mulamba afe naye lwaki nze olaba bwenadde nnyimirira mu nnyumba yo nga mpeereza n'amazima kati nkwegayiridde saagala kufa. Aba Isaaya ali mu kkubo kale naga mpulira ayogera awaani malayika naga nti Keezeekiya agamba ki agambye ekyo ekigambo kibako mutomeza kati naye akigaanye tayagala kufa. Nenso ayina nsonga ki? Ayina nsonga kyemugaana okufa. Emirundi mingi abadde abeera mu nnyumba ye ng'aweereza, yagula entebe, yaddaabiriza yeekaalu gye baali bayonoona, yakola atya byonna abikoze. Naga kale nemugambe nabbi mangu uyu malayika gwe batuma genda ogambe nabbi mangu Isaaya amugambye nti mwongeddemu emyaka 15. Ntunuulira Keezeekiya ng'addayo omusonda singa era yadonaga nti 15 si gye njagala nabadde ntegeeza 3. Era abantu mwadameka naye bamuwasa 15 n'ateeka emikono mu bbanga neyeebaza n'agamba Mukama weebale onyongedde emyaka bwe bamala omwongera emyaka 15 kati nze emyaka 15 lwaki tebakuwa 3 manyi omanyi 15 ogodibalira ku ngalo ebisanja si bya myaka 5 abo oba olinayo ebisanja 3 naye ng'ate obadde osobola okufuna ebisanja by'omukaaga okitegedde kye ŋŋamba bw'oba obadde wa myaka 4 olwo olina 7 bw'oba obadde wa 5 bazukuwa abawera omulambo gwa kabaka ne gufiira ku kinaana gunyuma kutegedde kye ŋŋamba naye kanyanya teziba nnyingi
ayayaya naye yakkiriza emyaka emeka 15 ekirala ekyewunyiza gye kino n'agenda n'addira abalabe be n'abalambuza ebyokulwanyisa byonna bamuyozaayoza bamuleetera ebirabo yeebale mukama kuwonya wali ofudde twali tumanyi ogenze nati n'akomawo n'amugamba nti engeri gy'oddidde amaanyi go gonna n'ogalaga abalabe bo okoze ekyobusiru olw'okuba gwe Katonda Mukama yakuwayo emyaka 15 tegirina ntalo gyakulya ku ssente gyakweyagala obubi tebugenda kujja mulembe gwo naye ku mulembe gw'abaana bo bunajjo n'omusajja yali teyeefera nabbe kale tebagenda nze kabuza kasita tebagenda kunuma kubanga kyeyali yeebuza kati kakati bwobupye 15 negibeeramu pulesa negibeeramu entalo olwompadde ki niye nga tannakisaba Mukama n'amugaa nti akati tofaayo akabi tekali mu myaka gyo kali mu baana obuvunaanyizibwa Yesu ayogera n'abayigirizwa n'abagamba oluliro lunkwatako ennyo Bayibuli nti bangi ne badduka ekibaddusizza bagenda bagamba omusajja muzibu atwogeddeko ekigambo ekizibu mbu tuteekeddwa okulya omubiri gwe tube omusaayi gwe kino ekigambo ani ayinza okukisobola kino ekigambo ani ayinza okigumiikiriza naye bantu mwe nange ninayo ekibuuzo omuntu gwe mugenda okulya nammwe abagenda okulya ani yandyeraliikirira ebizibu gyekisiza gyetabanyiza bwerera omunaba mugenda kundya kakati baana bange kama yebazibwe omuntu bw'atalya omubiri gwange mugulaba tasobola kusikira bwakabaka n'osaayi nga tagunywedde aba yeerimba tasobola naye omuntu bw'ali omubiri gwange nanywa n'omusaayi gwange oyonga eggulu alimasi kati agenda atandikira ku bigere kati yaneetemaatema oba ngenda gamba yewe weete yego bw'ogamba Petero gwe mukwano gwange ennyo omuyigirizwa mpuliriza funa ekiso mwana wange nsala obulago kakati Yesu gwe basaze ate gwe wandindagidde nti mundye abantu badduka tebategedde emikwano tegikumenya kola obuvunaanyizibwa bwe gijja kudda enganda tezikumenya kubanga n'abantu bakwagala nga balina kye bakunoonyako kati ebintu bimenya abantu bakwagalako ssente zinoonye bajja kuyita ku mikolo buli mukolo bakutuuze maaso buli engoye ezinyirira erya ku mmere olususu lujje buli engoye ezikutuuka buli obwowo weefuire bulungi buli emmotoka emirira ani atayagala mukazi wa kitiibwa kukwanjulako abatuula mu maaso ngogenda okukola nga mwannyinaze entere eno mwannyoko mwannyina w'omugole atuula yegwe mwannyinaze kubanga anyirira abantu tebalina bantu banyirira abeewaabwe bonna basiibuufu alekawo omwannyina yennyini n'alonda gwe yasanga e Kampala kakati tumenyeka n'emikwano bampaayiriza bakola batya ebintu biri byokka kituufu osobola okubeerako omwoyo gw'okuwaayirizibwa eyo dayimooni gw'okwefuulirwa gwe dayimooni naye Katonda ono nga bw'ali omulamu bw'olituukiriza obuvunaanyizibwa bwo ku mulimu ng'otuukiriza obuvunaanyizibwa bwo ku mulimu okola n'omutima gwo gwonna ne bakugoba ku mulimu obuvunaanyizibwa bukole emirundi ebiri bukole eri Katonda tambula ne Mukama beera mukazi musabe w'ekimu eky'ekkumi sente ne bwe ziba ntono zigyeko ekimu eky'ekkumi waayo ebiweebwayo kubanga Katonda akuwadde obulamu mwe ebiweebwayo ebyokwebaza kyekolere bwekolezi nga tewali akukaka mulekerawo va mu buto lekerawo okulinda enjiri ey'okukaka ey'okupika enjiri ey'okukaka toba na mukisa kintu kikole ani ayinza okwenyumiriza mu mukyala we nga mukyala wange anjagala mukyala wange anjiyiza nemmala n'osanga mukyala wo nga akutegeka ataddeko ebigaati naye oba oli wali ogenda obulanga lwamukubaako amawagati omukyala omwami bamusiikira amagi omwami bamulabira era otegera naye mukazi wattu nabadde ndowooza kiva mu ye bamugamba bigambe omanya nti takwagala naye akola lwa biragiro byabaliwo
naye singa otegeera nti kiva mu ye ogwo gwe mukwano. Keezeekiya bwe yali akola statement teyagamba nti bwe najja eyo ne baŋŋamba kola bulungi mu nnyumba ya Mukama nange ne mbiwulira, byali mu ye. Ontegedde kye ŋŋamba? Njogedde nti ennaku zino nadde njogera ku kigambo kye bayita abalabe, kubanga ogolokokerwako abalabe ab'enjawulo, okubanga oliko omwoyo ogw'okwefuulirwa. Bw'otuukiriza obuvunaanyizibwa bwo eri Katonda n'otuukiriza n'obuvunaanyizibwa bwo eri abantu, Katonda ajja kuyamba. Njagala kusibirira kino, teweetaatalanga kusasula abantu nga bwe bakukola. Bw'olibeera omukazi oba omusajja atambulira mu bulamu bw'okusasula abantu nga bwe bakusasula, olutalo omaze okulwerwanira, Katonda talibuyingiramu. Naye bw'onaabeera omukazi akola obuvunaanyizibwa bwo, omuntu najja mu bulamu bwo najja nga mukwano gwo, n'otegeera bwe kiki olina okukola okusinziira ku ntambula gye mutambulamu, n'okola obuvunaanyizibwa bwo, olunaku lumu n'akwefuulira, Katonda ali kuyamba. Kyova olaba osanga omuntu nga Katonda ebigere bye yabiteeka ku lwazi. Kankuwa ebintu bibiri byokka tusabe. Omusajja ali mu Bayibuli bamuyita Dawudi. Dawudi alina ebintu bingi ebinkwatako. Ekisooka yategeera kye bayita Sawulo. N'ategeera nti Sawulo Mukama yamufukako amafuta. Era n'ategeera nti weewaawo omusajja ono yagwa naye mbaddeko wansi we. Oba njagala oba saagala mbaddeko wansi wa Sawulo nga nfukamira ne mugamba nti taata. Ekyo ekintu kirema abantu. Omuntu yenna bw'oba obaddeko wansi we, wasulako ewa kojjaawo, wasulako ewa baabawo, walya ku mmere ye ewa maama w'omuto mu bino bye baloga mu biveeko n'ogaani kangobe eddogo lye. Naye kiri kye yakola Ssebegulu lyakitiikinga. Olunaku lumu yakuliisaako. Olunaku lumu wafukamiranga n'omusaamu ekitiibwa n'okeera n'omubuuza kojja mugyebaleko, kojja ngende ku luzi, oba yakuyisa bubi naye kiri kye yakola yakikola. Okujjako Katonda nga yakulungamiza nakugaa nti yakuloga tomuyamba ekyo kirala. Naye omuntu yenna nga Katonda si yagambye nti tomuyamba akuloga, omuntu oyo bw'ofuna emitwalo ebiri muweeyoko 5 kubanga wabeerako wansi we. Mukama yamufukako amafuta. Naliko omulenzi ali musinze. Oba abantu abalala bonna basobola okutta Sawulo, nze sisobola kutta Sawulo. Omuntu n'amugamba yali ne Dawudi n'amugamba nti Mukama akugabudde omulabe wo, kwata effumu olimukube liyitemu ne mu ttaka. N'agamba nti sisobola kukoma ku oyo Mukama gwe yafukako amafuta. N'ayogera ebintu bisatu. N'agamba Mukama alimutta. Owulira? Oba entuuko ze zirituuka, oba aligenda ku lusozi ku lutalo n'afiirayo. Dawudi kwalaga okwo okw'emirundi 3 kunkwatako nnyo. Kino kyagamba nti Mukama alimutta bo mu ndagaano enkadde. Omuntu yenna bwe yafunanga ekizibu bagamba nti Mukama yakikoze eki. Naye ekyategeeza Sitaani alimukola atya? Alimutta. Abantu bafanga emizimu gye gibase. Omuloga akuloga, n'oloota ebirooto, n'oloota entaana, n'oloota ng'oli mu keesi, n'oddamu kunywa buugi. Baana bange munyongere obuugi. Munyongerereko amandaazi 3. Waloose bakuziika onywa buugi. Bajja kuziika. Bajja kuziika. Olutalo si lwakwebakiramu. Golokoka ng'ebirooto by'oloota. Kati muwala wange yangambye agenda kuwa obujulizi, agenda kusindika ku WhatsApp, gundi yaffe WhatsApp group, ne ku Facebook angambye agenda buwa ali mu America. Twasabye naye ng'alaba abalogo. Mukama n'amutikkula ekintu. Mbadde njogera naye kannanga nti ngenda kuwa obujulizi. Naye kyamutwaliddeko okusaba ye n'okutwala eddala n'ankubira esimu nanga nti musumba nasooka kuloota. Kati ate omwoyo gunnungi. Mpulira ekintu kintudde mu kisi n'okusa sikyasa. Ne tusaba essala ne kikola kitya? Ne kimuta. Sitaani asobola okutugira ddala n'ofa. Ekyokubiri, osobola okgenda ku lutalo n'ofiirayo. Abantu bafiira ku lutalo. Bw'ovugisa emmotoka ekimamu, bw'omala galowooza Katonda wange ku lutalo gwe weerwanako, gw'okyanga engabo, gw'owugula obusaale, gw'obwewoma,
gwe kubanga kyawandiikibwa tokemanga mukamaani n'abatuukirivu bafiira ku lutalo babeera tebalutegedde oba entuuko z'omuntu zituuka omuntu yenna yandifudde ng'entuuko ze zezikola zizituuse Dawudi alaga okufa kwa mirundi 3 abantu bagenda n'olaba omuwala omuntu afudde n'okaaba mukama kikino kyotukoze afudde ayina emyaka 25 alese abaana 2 ani anaabulabirira buno obuto mukama omukoze eki kakati ebintu bibiri abantu abafa bwe bati baba bafudde ebintu either sitaani amusse oba yagenda ku lutalo n'alulagajjaliramu ye bwe yalabawo ekisajja atula mu benzi tugende mu restaurant tonaalyawo tugende ku Serena bwawulira Serena tenayagalizanga kibuyaga ddungu yakoze kibuyaga tenayagalizanga embazzi kibuyaga akoze eki omuwala w'e Kampala asula mu Katanga Makerere Kivulu Kawaala Kataka manya n'akulabye Kinyolo bamutadde mu motoka bamutwala luddawo ku Serena awulira ng'ensi yonna ye bw'akomawo bw'ati baba batamanyi kutambuza kakondo abantu abamu mubalaba bagwa n'obukondo yafunye gulamu kakati akakondo yenna amenyekanako kirasi yalinye amuduka bumogoshi bukati bannayo yenkondo yandigiza nzireka naye otegede kyangamba agenda okuvaayo bw'ati ng'emmere y'emitwalo 15 amuwadde abasajja bali mu Kampala bakyamusa amanya nti mukozesaamu wiiki 2-3 naye sente zamuyiira awo zimumala okukubira bano bagundi b'ababodaboda babadde bamukwala bati gundi todangamu okumanyiira kirasi eyange yalinnye otegedde ekintu kyeŋŋamba kati njagala tusabe essaala Katonda waffe alina abantu abategeera obuvunaanyizibwa bwabwe obuvunaanyizibwa ne babutuukiriza abayigirizwa ba Mukama waffe 12 bali bwe bamala okugenda abana babuuza nammwe mwagala gw'omwawula ku bantu abalala Yesu mwawule ku basumba ekyo nkiddemu Yesu mwawule ku basumba omusumba ye yakosa omusumba yatakukubira simu omusumba ye yakwerabira sigala ng'oyagala Yesu ate n'abasumba basonyiwe nabo babeera n'emitawaana mingi ntegedde kyeŋŋamba naye Yesu mwawule ku baganda bo Yesu mwawule ku booluganda mu kyaki Yesu mwawule ku baweereza kubanga ye mukwano bano bagamba tunaagenda eryani ayina ebigambo ebirungi ffe tumanyi nga gwe mutukuvu wa Katonda agenda okututaasa ne basigala nga bagoberera si lwakuba nti babitegedde nnyo Yesu tumugoberera si lwakuba nti embeera tugitegedde nnyo tukkiriza bukkiriza nonga nti ate naagenda eryo kuyagala kukusabira nzidda nga naakalokoka bwe nti natuuka ekiseera ninga kati nalugwamu bino ebintu sikyabivaamu kambinyiikire mu bunyiikizi nina mwannyinaze yafa ye yali anzirako muyita Nabukeera n'ave mu kyalo najja e Kampala okundaba kaze kulaba ku baaba we nali nkola mu katale n'atuukirawo ku mudaala ne mwaniriza muwala muto nawe nkyali muvubuka muto kakati mba tutambula bwe tuti mutwala akayumba kange we nali nsula n'ensanga abavubuka mama nti walokoka ate kati ositudde enjogera ogiwulira ositudde bwositudde omutwalawo gwe mulokole mulokole ositudde nembaga nti bassebo sisitudde ono ye Nabukeera nze yiga nebaomunyi awo nategera nenga nti kakati nze kennyini bye nakola ne neebulizabuliza enjiri ensi yonna nagyefuulira poliisi kubanga nsitudde ng'enjogera yaabwe bwe yali balabika nga balina n'obuyinza obunkuba empi mwe mwonoona eddiini z'abannammwe kati ositudde ssebo boka abasitule naye gwe tositula ositula ki otaate kyeŋŋamba nali sibawona nenkizuula ati nina kutambula butambuzi na Mukama
wawuliranga agandi walugwamu kati walugwamu nywererayo ddala saba siiba weebiweebwayo weebimu ebyekumi onaagenda eryani ayina ebigambo ebirungi ontegere kyeŋŋamba nina muwala wange nfundikira n'obujulizi buno okusabira yansisinkana mu tawuni bwansisinkana mu tawuni nankaabira amaziga omuwala ono sigenda kwogera amannya ge naŋŋamba musumba ndi ku mwaka gwange ogusembayo tusoni nasasulako ze nasobola kati baagala emitwalo 6 mwekyo ekiseera semisita yali ya $1,200,000 Makerere wano naye nga nyingi $1,200,000 tezinoonyezeka beesonda yali ayina akalimu sekretary mu ofiisi emu afuna emitwalo nga 15 n'asondasonda obubwe ate yakakafuna n'eŋŋanda nezisonda yali abeewa maama we taata we nga yamusuula taata we alina ssente naye tayagala kumanya maama we n'asondasonda ne baweza emitwalo 6 ne bagisasula ebibuuzo biba bituuse ne bamugamba nti tojja kukwata ku kibuuzo kya yunivasite eno nga tomazeeyo 6 ng'omuntu n'atula mu ofiisi wakolera bw'abirowooza bw'abipulaninga bw'akola ati bosi naye nga mwasabye nga twasabye bosi akulira ekitongole n'alingizako mu kaofiisi ke bwansawo nalikimuwala kikingunakuwadde wenosiibuse otuna bubi biki namwala mugati bosi nina ekizibu wagala tusoni bitwalo 6 namugamba nti jja mu ofiisi yange bweyatuuka mu ofiisi namugati bwe mubeera n'ebizibu temwogera mufa bufi musirika busirisi mulinga abatalina magezi kyava nsikayo seefu awo nabali emitwalo gye6 najimukasonamwe dukamangu ogenda osasule webali nnyo taata neyanziza sebo talina kigambo kyakayogera nga yeebaza naduka ku yunivasite muno omwami yali smart teyamutawanya nga akola bibuuzo bwe yamala okukola ebibuuzo namutala muwala ebibuuzo mwabibalamesebo twabimalamu kamakuomusa ne maama namugamba namuga ti katofaayo ebyanyoko nti sente ezo zakusasula nagamba tuli banakutuna yangu ya mirundi ebiri either nfuna wetugenda nozisasula mu ngeri endala okitegedde oli muntu mukulu woba ozikwata kaasi n'ozimba namugamba ti byombi taata siinaako yadde ekimu kyensobola ensasula eri gyosoose sigisobola n'ensasula ey'okubiri namugamba kakati muwala va mu kubalanga sente nzaagala oba ekawungeezi bwondaba nga nsimbula emmotoka bwe nkuba essimu nenkugamba nti ndi wano oyitewo mangu nnyo ku bodaboda gyosasule mu ngeri eryendala omuwala n'abeera ku puleesa kaakati yali akaaba sente n'akomawo ate nga akaaba maziga malala omusajja atabukidde olunaku lumu ekyasinga omumala enviiri ku mutwe omwami n'alinnya ennyonyi aba ali bulaayi eyo akola mirimu gye n'amugamba nti nkomawo ng'ennaku z'omwezi 10 olwamugamba ziringa 4 n'amugamba naye weesirwaza nnyo weefula ng'omuntu atalina bwongo naye njagala nkusange mu woteeri bweti ne bweti namaze okubuukinga era ku reception obagambe bakuwa ebisumuluzo bya luumu namba bweti akira n'endala omwana najananga nti yasasudde woteri biki namugati tofaayo wuliro bado yagala genda kusula mu woteri nange tiasaagala kulinnyayo nemugati kakati atusabe essaala netusaba essaala omukulu n'akuba essimu ng'omuwala bwazijjako endala bwazikwata namugamba genda ne batakwatagana omwami oba yafuna mulala bwe yakubira n'agenda mu luumu ye oba byafa teyamanyi musajja bwe yadda nga buli lwaba ayita bwati teyamugoba nomwami yewunyisa nyo ebintu byabikola mu ngeri ya kigendo naye buli yamutuukangako bwati namusooza namuziimuula oba olaba omusajja akuziimula omanye yanyize kuba abasajja tetuziimuula naye yamutuukangako bwati namuziimuula nakatunuulira bwati nakajja ku mutwe nalekaawo gasiba kayina nabwongo namuvaawo nasigala mu kitongole ng'akola olunaku lumu eyali alina ekifo ekinene nga yekasiya w'ekitongole nabba ssente boodi eba etudde ono omwami ye dayekita bateesa omuntu gwe bayinza okuteekawo anaakola mu kifo eky'essente omwesigwa omwami n'abagamba
nti temutawaana wano tulinawo akawala kamu mukalabanga akasirusiru naye bwe kaalokoka kadda ne mukati nekeewogoma ebyamubaako byonna teyabyogera ndabamubuza nebange ti boosi omuntu wamanya otyali yalokoka omuwala n'abaga nti nze mbagambye mwe mukkirize ekigambo kyange bwe muba munoonya mu kitongole kino abantu abambira pini abatanyenyezebwa na ssente nga ne buuzi muteerawo ku mmeeza azirekamu mwe mudire guni mumuteeke oyo yajja otukuumira ssente wa omwana najja ng'ekifo kyafunye omusaala gwe gukubisiddwamu emirundi nga 10 yayogera maaso gange nga nokaaba n'abuuza n'agamba ekifo kino bakimpadde batya namubonebati boosi yakusente dayirekita yagamba embugo gwe twatuteeka mu sente ye najjukira naga nti okumanya omusajja akuwaanye agambye mbu walokoka ekintu kyeŋŋamba naye nga si mukama ye yabikula enkola gye yakola ntusabira ekisa kya Katonda mukoze obuvunaanyizibwa mubaagadde mubafuddeko mubalabiridde mukoze obuvunaanyizibwa eri abaami mukoze obuvunaanyizibwa eri abakyala mukoze obuvunaanyizibwa eri famire ery'eŋŋanda naye abantu babasasudde bubi nsaba Katonda nga bwali omulamu yaba akusasula akwambaza omuliro akutemera ekkubo ebigere byabiteeke ku lwazi yatunuulira Dawudi n'omutima gwe Dawudi teyasasula Sawulo nga bwe yamukola Sawulo amuyiga kumutta ye bw'amusanga tamu abakuloze abakukoze ebintu byo Katonda akuyimuse nga balaba nsabidde muwala gwe olina omuntu eyaloga embaga yo nsabye omuntu oyo alemwe kufa paka ng'akulage ng'ofumbiddwa Mukama akusanyuse akuwe ssente akolera ebyamagero mbasabidde Mukama abawa omukisa mu linnya lya Yesu amen. Mukama akuwa omukisa. Nze yiga Peter abyokya olwaleero lunaku lwa kusatu enkya tugenda kubeera nammwe essaawa zezimu ku lwokutaano tubeere nammwe kawungeezi ne mu overnight twewaddeyo okuweereza gye muli naye buli lunaku zino essaawa kawungeezi tubeera nammwe ntusabye obubaka ngulire peegi yaffe yatwegatteko abantu bajja kuweebwa omukisa abantu balagirira abantu mu masabo balagirira abantu mu bitabuliimu tusobola kulagirira muntu njiri emuzaamu amaanyi mu kiseera ekifaanana bwe kiti abalala mwina abantu bamwe bali bweru nawe oli bweru oluusi mwina abalala mawanga ag'enjawulo bategeeze bagambe bateeke House of Victory and the Miracles International kankikuddire House of Victory and the Miracles International Ministries kati awajja kuba tufuna so kama abambeera omukisa kamba wene simu ya MTN eri 0775658 Airtel eri 0700 0700 kama abawo omukisa bye